Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Reception bagikwatidde ku Rose Gardens ekyengera era nga decoration yabadde wa white, yellow ne blue. Bakozesa round tables. Decoration yabeedde ddala wanjawulo bwe bataddewo kye bayita red carpet. Cake bagikoze mu piro. Omukyala agamba omwami we nti ojja kubeera piro yange nga nza kuwummuza ebirowoozo. Mikolo bwe giti kubeerako abasanyusa abagenyi nga muno mwe mwabadde abazinyi b'amazina Abaganda. Abekobe mwaze kakano bagenda kukwata kigula luki Magole batuuse wakati mu ssanyu nga basase kusala kaguwa akalaga nti kati bayingidde obulamu obujja. Aminda Abangala nyengalo zaffe bagala nyo bakulirako mu ngalo bagala nyo bakulirako mu ngalo chakaliri Akonye dance emperekezeze zasoose okuyingira era nondabira ddala essanyu eri abaddaawo.
Kali kambasabiza muzigula tuzivemu twebaze Katonda kubanga tukoze bulungi. Our loving and precious Father, we want to praise you kwabaddeko n'okusaba okw'enjawulo and get the blessing, and the blessing of God the Father, the Son and the Holy Spirit be with us and remain with us and with our glory from now and evermore. Thank you so much, Reverend. Kama salese wengine sira kitutenga kibawa kubanga olunaku lwaffe. Sijja kuduubira, sijja kulagira gusalama gezo kutuuza mukyalawo. Webale kile kaka ndako webale nnyo webale ddala. Okola kime njibafaayo atekenganya kime abasajja ffe bwetutyo baliko olina okwenetenganya naawe ezamukuloziwa omulimu. omukolo bwe giti ab'enganda abako n'ebimukwano ne bafuna akaseera ak'enjawulo okugamba abagole ebigambo byabwe ebisembayo. Kino bakikola nga bayita mu speeches. Enyumba yammwe erikuwo genjanga muyuga mukaga mwe mwanirize abamulezi era mwesenga bulungi emezanga wakimanabona kiri mu nyumba era kalwengawaagajaaaaa Anaisabise nnyo okubalaba omukolo gw'omwana waffe
Jimmy akuleetedde mwana munne Pamela kati ayingire mu kikata Ekkobe nga nange bwe nayingirayo Pamela nkukunya eno mu Kkobe tekutawaana ojja kuba bulungi era ekyokirabirako lowooza okirabanga butafaanana yeebaza bakubannaffe abakusembalala ate tweyambisa tweyanseege era bye mutukoledde n'okukuwa omwana amwoyo Pamela Pamela temweyangirira kugenda kumulabirira tweyambisa tweyanseege mwena abazze ku mukolo guno Mukama abawumisa The children who have brought us here, Jimmy and Pamela, and all of us who have come to witness this function. I like to say this was God's will. Pamela, you can see your family is all here, both on your mother's side and on your father's side. We also have a present for you. Omukolo gwabadde gwa mukisa kubanga n'akakuba katonyeredde. Abagole baffe banyiri mukolo guno ogwaleero twebaza nnyo kubanga temututwaziza mwatusuubiza mujja kutulaga essanyu era ebyengera by'enkuba bye tulabye bya mukisa era lijja kutuuka bimuli. Waliwo enjogera ennaku zino egamba nti mwebeereremu. Kakati obufumbo mba temuweebeereddeemu ate nga bwammwe teryagenda kubabiriramu. Nolwekyo Jimmy and Pamela mwebeereremu mu bufumbo n'abalala nabo bajja babeererawo kuba babeereramu nga bimaze okukola ki okwebeereramu. Nolwekyo nsaba mukyala nsaba Jimmy omukyala agambe omwami ogwe mwagambe munne twebeereremu mu bufumbo bwaffe buno. Abasekero okusevinga ku mmeeza kwemwumbiisiza sinze mbabisiza wabasirabawo bagenda kusavingawo newali wansi sibalaba abagenyi baffe abakulu ate era abatukyazizza. Can we observe a moment of silence in the memory of the late George and Margaret Nainda abatuzaalira Jimmy. Ebigambo byange ebisooka byakwaniriza abakulu abatuzaalira Pamela. Nsaba bo tubawe engalo ez'amaanyi ennyo olugendo lwe batambudde. Tulina okubasiima olw'ekirabo kye batuwadde ekya Pamela. Beebale nnyo beebalire ddala. Obudde tetuli nabwo. Ebigambo ebyange bigenda kuba bya mirundi ebiri. Ekisooka Jimmy ne Pamela, obufumbo bwammwe mubutambulize ku musingi gwa buntubulamu. Ekigambo ekyokubiri, obufumbo bwammwe mubutambulize ku musingi gwa kwagala, kwagalana na kwagaliza. Jimmy yagala Pamela ate era mwagalize. Pamela yagala Jimmy ate era mwagalize. Katonda akole mmwe mwagalane, mwagale bannammwe bonna ku kyalo, mwagale abooluganda, mwagale be mukola nabo kubanga kyekirabo Katonda kyawa abantu. Baagaliza obufumbo obulungi obw'okufuna, obw'obugagga, obw'ezzadde era obw'essanyu n'emirembe. Byonna mbyogedde ku lwa Katonda n'ensi yange. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako